Omutendesi wa klabu ya Suwana FC omulangira Sam Simba havudeyo ne ewana nga bwali omutendesi omulungi era ow'amaanyi mu ggwanga ekiviiddeko n'amakiraba agatali gamu nga ne Express FC mwegitwalidde okumwegwanyiza abatendeke. Simba ategeezezza nti asobola bulungi okutendeka klabu yonna ke ebeena fetya nga Suwana mwali n'agifuula ey'amaanyi. Nayagala okuprovinga my critics wrong nti nsobola okukochinga ttiimu yonna oba nnafu oba nnene era ndowooza mubadde mukiraba nti Suwana kati tuli mu banene abaana abakola ki abasooka lwakuba luli twekoona twali badde nga na mu babiri oba basatu. Ekyo kigendwa kyange ekyo kyaliwo naye nga tekitegeeza nti kyali nti nina kubeeraawo paka omuntu yenna bw'antwala. Aa, sobola ne Suwana ogifuunisa ekikopo oba okubeera mu kifo ekirungi ennyo ekijeeyagaza. Ayongeddeko nti oboolyawo okufuula Suwana FC ey'amaanyi n'ekuba amakiraba gaita amanene mu liigi kye kimugulidde erinnya ensangi zino. Ku nsonga z'okwegatta ku Express FC, Simba atayagadde kutunula ku kamera zaffe, ategeezezza nti kituufu Express bamutuukiridde nga baagala abatendeke wabula ng'enteeseganya zikyagenda mu maaso okulaba nga beegatta ku mbutongole. Bwe tugezezzaako okufuna ssente bwa klabu ya Express FC Oweekitiibwa Nakiwala Kiyingi okakasa ku nsonga zino tasobose kufunika olw'ensonga nti ali mambuka g'eggwanga ku mirimu emitongole. Yabuvudde kwa klabu ya Express FC yagoba omutendesi waayo Waswabosa olw'ebigambibwa nti yasibuka empisa n'avuma abawagizi ba Express. Kigambibwa nti Sam Simba yatunuliddwa okudda mu bigere bya Waswabosa okutendeka Express FC. Brian Katende, mulabya mizanyo, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.